Amuwade Omudali walibuuliddeko Ladies and gentlemen present, on behalf of the Office of the People of Uganda, to all civilian activists who have contributed, on the 25th of February of this year, Mr. Katabazi arrested the assassins of late Engineer Daniel Bbosa, the clan leader of the Ndiga clan, and the proprietor of Transa Electrical Services and Contractors. He was shot a few meters from his residence in Lwomwa in Kampala City. Mr. Katabazi, with help of other residents, pursued and intercepted and disarmed the assassins. He also urged the angry mob not to kill the assassins in order to have the incriminating evidence intact and for justice to prevail for the murder of Engineer Bbosa, in line with the National Honours and Awards Act of 2001 as amended. His Excellency the President of the Republic of Uganda confers the Naluhale Medal on to Mr. Katabazi for exhibiting exceptional courage and heroism, regardless of his personal safety, in attempt to apprehend the criminals who are armed and for countering them not to escape after the murder of a senior citizen, late Engineer Daniel Bbosa, the head of Ndiga clan. Oluvanyuma omukazi w'edduuka kyava agamba ow'emmundu yiiyo kati mukugamba nti emmundu yiiyo omusajja ameesima tuddeko agenda kukwata emmundu. Abantu baawulidde emmundu ne badda ne bakavalira emmundu omusajja n'egunyeeza. Awo olugendo lwakomye. Bwe twamaze okukwata abantu ne baagala bamutte, nze ne ndaajana ne ŋŋamba omusajja temumutta. N'abagenda ku mirimu gyange gyebakulanga. Ennuma n'ennyimirirako okaawo wali woteeri. Njagala kyakulya. Emuprosesi eyo nga tewali kyakulya. Fransa n'ava waggulu ng'avuga sipiidi ntolotolo. Banze nabadde mumanyi bulungi nga nayamma era yantunuddeko bw'ati n'akuba kajjangu ng'eyeekolayo. Kubanga nze emirundi gyonna gyesinkanye Fransa badde tampitangako. Nga ngamba ekintu kimu musiraamu Mukama yeebazibwe. Ne mugamba salaamu aleikum n'agamba akale tugendera awo. Nze kangambe Mukama yeebazibwe bw'ogambe salaamu aleikum. Era bwe yantuseeko n'atemyako ng'ali mu mmotoka ne mukyala we n'amuyitako. Kati emabega waabadde wavaayo epikipiki ng'omusajja akutte ebbaaga n'aggyamu emmundu n'agikola ng'alaba emabega. Kyavudde n'agamba yini omuntu akwata atya AK-47 nga ali mu byambalo ebya bulijjo nga siinifu. Neesigala nga mutunuulidde bwenti. Lwasa bwe yatuusaawo ku mwala n'aba anassaamu ka supiidi n'atunda eri ku kizimbe kye. N'asigala nga n'epikipiki n'ettamu supiidi naye nga mulaba bwenti. Ne bwe yayongedde bw'ati mu maaso katono nga n'atera okukaawo ka kampusi owa boodabooda n'akuba emmundu. Ne yeesikamu katono
nadda maaso omusajja n'akuba Tulansa amasasi 3 nga ndaba bwenki era nze negubye enduulu omukyala yabadde awo ne mugamba meebase Tulansa nze okujja okusimbula piki yange okujja nabadde sinze kugoba yasse nabadde nzize kukwata Tulansa newe natunuddeyo bwenti nga ndaba ekituli kimu kye nalabye olw'okuba nti piki yadde etambula nagobye bugobi bwe natuuse wali waggulu nagenza otunamusaidimirira nga waliwo munnange nga naye anvaako emabega omusajja n'atutunuulira ng'ayimiridde bw'ati n'asika zipu n'asiba ensawo ne basimbula pikipiki yabadde edduka nnyo nga gyenkomeza kuba yabadde edduka ng'ezaffe ziri ku byabwe naye omusajja yavuze piki n'atuuka eri ku kikirire wansi bambi n'akendeeza ne bakyuka ne batunuulira nga banyooma nze nga simanyi nakintembye ku mutima ku mutwe kubanga omuntu ow'engalo enjerera atakolagako yadde mucaka olumboki ow'emmundu bwe bakkiridde wansi bambi neŋŋamba bwe nalabye Mukisa ne mugamba Mukisa tugobe naŋŋamba tugobe ne twale tukyali ku lusozi waggulu nga bo batuuse eri wansi mu binnya omusajja n'akendeeza piki ffe tetwakendeezezza ne tuleeta piki aba yambukiriza bw'ati n'asumulula bbaaga yabaddemu emmugu nga tumulaba bulungi nga tuli abantu babiri nga teryatuyamba batuuka wali waggulu we bakola oluguudo wansi bambi omusajja akwata mu bbaaga nga bayimiridde ajjamu eggulu agikwata ku mukono gwa kkono basimbula piki ng'edduka nnyo kati awo nga ku kyaki mu prosesi ya kyaki waliwo hampusi bakuba hampusi ffe tukuba hampusi tuluuzinga batuuka mu kkoona nga tubaliko omusajja akyuka bw'ati atukuba amasasi simanyi mukama yeyayandudde emmundu n'emutalantukako nedda ku mukono ogwa ddyo neegwa mu sikaati mu mupiira ku kiwaji olwatalantuse bati bagweze namubuukidde mu bulago nabadde nkyali mu bulago oli ne mugamba goba oli abadde avuga nze nkwata oli naye nankwata mu bulago twamaze ndowooza esekendi eziwera ng'abantu balowooza oba bantu bali awo bali mu bwajuwingo babiki omusajja nanneemululako nga yabadde n'obukolomoonige kubanze yankutte mu bulago bwati oluvannyuma nanneemululako bwati adde awali emmundu agikwata mukama nanyamba nemukwata emabega nemusika waliwo omukazi omuddugavu alinawo edduuka ye yagambye ng'abantu bali awo abasinga kyabati nga bonna batunula butunuzi naye omukazi yamaze oluvannyuma ng'alaba olutalo oluli kuganza omusajja nadde musinga amaanyi naye nga nsinga obukodyo kubanga enkwata gye yankuttemu nagiwulidde yankutte mu bulago wonna wonna engalo ze we zankutte nabadde nziwulira nti ankutte oluvannyuma omukazi w'edduuka kyava agamba ow'emmundu yiiyo kati mukugamba nti emmundu yiiyo omusajja neesimattuddeko agenda kukwata emmundu abantu baawulidde emmundu ne badda ne bakavaliira emmundu omusajja negunyeeza awo olugendo lwakomye bwe twamaze okukwata abantu ne baagala bamutte nze nendajana neŋŋamba omusajja temumutta mugenda buuza obujulizi nenjija sukama yange ku piki gyenkozesa era abantu abamu nabakubya abala ne bankuba amayinja mu mugongo nga nze ŋŋamba ekintu kimu temumutta mugenda buuza obujulizi kati abantu abazongo bagamba tewaliwo kyetuyinza kukola ng'obujulizi obw'emmundu weebuli tulina kumutta kati awo ekyokukola nga sirina okutuusa Mukisa bwe yakomyewo bwe nabadde naye naŋŋamba katabaziva mu bantu
olaba amayinja ge bakanyuga naawe gayinza okuba mukibakutuusa nansikayo neŋŋambire ku kimu omusajja temumutta era n'ako akalamu akasigaddemu singa saabadde kulwairawo gamba nti temuddamu baabadde bamuttirawo kubanga bwe nagambye nga njasse Bbosa Fulansa buli muntu nga teri kubuuza ng'ate balaba n'emmundu bagamba asse Fulansa mbe erinnya lisawulira muyinza okulowooza n'eyo Fulansa byabeera ako ke yasigaddemu nemutaasa ne banzijawo nemuleka ne bamukuba ne Mukama n'ayamba n'aliramu yasigaddemuko akalamu so olugendo bweruto lwerutuufu era buli anyumya emboozi yonna alina kugijja ku nze oba mukisa kubanga fe abaabaddewo ddala naye nga ekintu ekyantembye okugoba omuntu ow'emmundu sikimanyi bazisikwaganako ku mmundu sibangako musirikale naye simanyi Mukama yekka ye yayambye ndowooza omusajja aleme abeereko n'obwetaavu so kintu bannange Morris Cakes and Events Limited bakola cakes eza birthday okwanjula baby shower bridal shower mu buli design yonna gy'oyagala traditional cakes n'ebika ebirala kosa n'okutegeka emikolo ne girabika bulungi basangibwa wa Kaliga okumpi n'akatale k'aba veteran ku namba z'essimu z'olaba wansi awo ku call ne WhatsApp kola order cake kutuukako yonna gy'owangaalira byonna oyagala bibajje bitanda dining oyagala ntebe ennungi za class ziriko oyagala ordrops ez'omulembe oba oyagala duvet bed covers ez'omulembe oyagala kibitanda bine bitagwamo bitagombe bitalumya mugongo byonna Faruku Nsanzi basangwa kibuye ku Ntebe Road bali opposite ne Petrosite okumpi ne Keti Motors genda obakubire kusima namba za simu ziri wansawo yogerako nabo jango lambule jango gule amanya nze Nsuuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings Uganda Limited tuli bakozi ba biodigester wamu n'okuzimba okwenjawulo so olwaleero tuli waneeno nga tuli nkola biodigester ekyenjawulo ekiriwo nti yo eri mu basement wakati okusinziira nga bulijjo abantu mu kiraba ti eno parking lot so eri wansi eri parking lot eri mu basement leero tukoze size y'abantu 5 ng'era erina capacity okusavinga ekizimbe kino kyonna nga wekinaabeera waneeno ng'era emigaso gya bulijjo gya biodigester tebagenda kunuunamu atwetaaze ku namba z'essimu 07017669992 ne MTN 0789224230 enamba ezo zonna kweziri ku WhatsApp. Munnayuganda omulimi n'omulunzi atunda ebikozesebwa mu kulima n'okulonda buno obubaka bubwo anti bannaffe aba Afro Canada Business Initiative wamu ne Global Events Canada bakuteereddewo omwoleso ogutuumiddwa Agri Business Canada International Expo 2024 awo ku Queensburg Convention Center okuva ng'ennaku z'omwezi 10 okutuuka nga 11 August 2024 mugenda kubamu okwolesa ebikwata ku bulimi n'omulunzi eby'enjawulo emisomo egy'enjawulo okuyigiriza okukozesa ebyuma bikalimagezi mu kulima n'okulunda engeri y'okugaziyaamu akataleko emitala w'amayanja wamu n'engeri y'okufuna zi international loans okwewandiisa n'okumanya ebisingawo genda ku website yaabwe eya www.afrocanada.net oba bakubire ku ssimu ezo